Lumu oli umura. Abantu bangi tebalowooza nti lumu bulikya n'ava ku mulimo, n'ava mu ofiisi, n'ava ku byakola, n'abeera ng'ali waka nga tewali kintu na kimu kyakola naye ng'ali awo. Ng'obulamu bwe obw'emabega bulina kubanga bwamukolerera okulaba nti buno obulamu bwalimu obw'ekikadde busigala bugenda mu maaso. Obudde obw'oluwummula bwe budde obw'okunyumirwa obulamu, ng'ebintu by'okoze, ebiseera by'omaze ng'okola bye bikweyimirira okulaba nti osigala okyatambula. So okuwummula kya bulamu, kyo tekyewalika. Abantu bangi tubalabye abaalina amaanyi, abaali abayita abaakabi, naye ate ng'obudde bwe baliko kati budde bwa nnaku. Wampuliriza, olina okutandika kati okulowooza ku budde bw'onaaba nabwo ng'owummudde. Olumu bw'obeera mu woofiisi nga byonna byonna ebintu bikwetoolodde, ng'olina buli kimu kye weetaaga, mwerabira nti bujja kuti ove mu woofiisi eyo odde ewuwo. Wandibadde olowooza ku ngeri gy'onaasigala ng'okola, gy'onaasigala ng'otambula, gy'onaasigala ng'okyavuga emmotoka, gy'onaasigala ng'okola by'obadde okola naye ate nga toli mu mulimu kati gw'okola. Tandika okukola ebintu byadde tokola naye nga bisobola okweyamba mu myaka gy'obukadde. Jukira lumu lujja kukya nga tokyagenda kukola, lujja kukya nga tokyalina woofiisi, lujja kukya nga tokyalina maanyi, nga tokyalina mundu. Onaaba olina amaanyi gajja kuba matonotono, nga tokyalina muntu gw'otuma okujjako omwana wo oba omuzzukulu. Ojja kubeera nga naye mu society tewali akumanyi, ng'omulembe oguliwo mulembe mulala nnyo, ng'endowooza yo ya kikadde naye ng'abaliwo balowooza mu ngeri ndala nnyo. Kakati emyaka gy'obukadde gyeetedde abantu abamu entondo, abantu abamu ettima, ate n'obulogo. Ogaana otunuulire mabega nga tewali kantu k'ofunye, toyina ssente, ate nga ssente wazoonoona, ng'olina ebizibu bingi. Abamu basalawo ne bejja mu bulamu bw'ensi eno, abamu ne betta okulaba nti nno bawona ekibambulira ky'ensi eno. Kakati njagala omanye nti olumu ujja kukya nga tokyalina z'alawensi z'ofuna, ssente ze bakuwa ezo nga tokyazifuna, omusaala nga tegukyaliyo, ate oluusi ne package ya retirement oba nga tennaba kujja. Kakati njagala okubuuza gwampuliriza, bino ebintu obirowoozaako? Olina pulaani zonna z'okoze okweteekera ebiseera eby'omu maaso? Kale oyinza okugamba nti oyinza obutawangaala oba n'ofa mangu, naye ate Mukama singa abakuumiddewo onaakola otya? Abamu bagamba nti bannanga obulamu bwa kiseera, naye ekiseera Katonda kyanaakuwa ku nsi gw'okimanyi? Nalowooza ku buntu buno bwe mulina okulowoozaako. Akasooka, mw'abavubuka mutandike okutereka ssente ezinaabayamba mu bukadde. Akasente k'ofuna kasige kasobole okuvamu ebala. Ekyokubiri, mw'abazadde ng'oweerera abaana naawe weerowoozeeko, kola ebintu ebinaavaamu ssente zo ng'okaddiye. Abaana buli omwana bw'akula ayingira ebizibu biwayingira nga tonnaba kuwasa mukyala gwo oba bakyala bo. Kati abaana nabo baba n'ebizibu byabwe, buli kimu kisoboka okubaawo. Tulabe n'abaana abafa ne basooka bazadde baabwe. Kakati ebeera riziki y'amaanyi okulowooza nti abaana b'ozadde ojja basinziirako okulabirira ng'okaddiye n'ompadde nga kisoboka. Akookusatu, tandika kalye ebintu ebimu by'osobola okukola oluvannyuma. Tebeera awaka w'obeera, teekawo olusuku, teekawo obute, lunda enkoko, biyiga ebintu bino, lunda obubizzi oba osobola, oba olime, oba otandike ekintu kyonna ky'onaatunulako mu biseera eby'omu maaso. Akookuna, y'onaakaddiyira wa? Wandibadde ofuna ennyumba ennungi? Wandibadde nga ofuna w'onaabeera? Banaye okubeera nga olina landlord oba ng'obeera ku nnyumba za muntu, olumu kitaataaganya. Okubeera ng'ogenda kubeera n'abantu oba ng'obeera na mwana wo kitaataaganya. Wandibadde ng'otandika kati n'olowoozaako w'onaakaddiira? Wandibadde ofuna ekifo ekirungi ekitaliimu kuleekaana? Wandibadde oli kumpi n'ekereziya oba n'ekkanisa oba n'omuzikiti w'obeera ng'ogendayo? Wandibadde oli kumpi n'eddwaliro? Akookutaano, weewala okufuna abantu abapya abatwala ssente zo. Waliwo abasajja n'abakazi abawasa n'abafumbirwa buli nkya na ggulo. Jjukira, bw'ozuuka emyaka ataano n'ogenda mu myaka eyo nkaaga, buli w'otandika okufunisa abakyala embuto, nammwe abakyala buli w'otandika okufuna embuto ng'okuze otandika okufuna ebizibu. Buli muntu yenna mubeere bamativu n'abakyala Mukama baabawadde n'abaana be muzadde, mukumekume ebirowoozo byammwe musobole obutafuuka kizibu eri bantu be mubeera nabo. Bw'ofuuka ekizibu eri abaana bo, n'ofuuka ekizibu eri abazzukulu, n'ofuuka ekizibu eri ekyalo,
oba abantu bonna ojja kulaba ng'ofuusa kizibu eri gwe olabe ng'obulamu bukutamye. Ak'omukaaga, buli muntu yenna afuna ssente, ssente mu bintu ebiriwo, omuzungu kyayita property. Wandibadde osimba ennyumba z'abapangisa oba osobola, wandibadde okola ebintu ebimu ebisobola okuvaamu ssente amangu ddala, wandibadde olina obuntu bw'olunda waka osobola kuba n'ofuniramu ddala ssente, wandibadde ofuna engeri nnyingi z'omanya engeri z'okuterekamu ssente ezo n'ozijja mu cash n'oziteeka mu bintu ebiriwo ng'ebintu ebyo tebikaddiwa, ebintu nga tebivunda, ebintu nga tebifa. Bwe gamba bw'obeera olina amabanja gonna gonna gasasule ng'okyasobola okukola era ogeewalire ddala osobole okugenda myaka gy'obukadde ng'olina ekisanyu. Ak'omusanvu, obulamu bulya kubufuula bwa kabi nnyo, naye wandibadde nga ofuna ennyumba ne weetabanga yamaanyi nnyo, naye ng'olina w'osobola okubeera mu ngeri ennungi ate nga osobola nagwo. Ak'omunaana, omubiri gwo nagwo gusobole. Gezaako okulaba nti n'omubiri gwo ogulabirira, wandibadde nga weemanyiiza okukola kadduyiro, wandibadde weemanyiiza okuddukaddukamu, wandibadde olaba ebintu by'olya ne by'otalya, wandibadde olaba nti sayizi y'omubiri gwo si nnene nnyo, n'olaba nti n'ojja kusobola okwesobola mu myaka egyo egy'obukulu. Ate obeera osobodde famire egikuumire wamu, abaana bo gye bali bakuŋŋaanye, mukyala oba bakyala bo beera ng'oli nabo basobole okuwa amaanyi mu myaka egy'obukadde. Ak'ekkumi, mikwano gyo togyerabira, lumujja kutuuka nga bwe wasoma nabo obeetaaga, bwe wakula nabo obeetaaga, abantu b'omulembe gwo ng'obeetaaga. Ti mbufunze njagala buli muntu ali eyampuliriza, jjukira nti nno ja kuwummula. Abantu bangi tebeteekedde kuwummula. Lwaki? Kubanga baali balowooza nti emirimu bakyagiina, abamu baabasalako obudde nga bukyali, nga tebeetegekedde. Buli muntu yenna ng'okyalina omukisa okufuna ssente, ssente funa w'oziteeka, mweteekera ebiseera eby'omu maaso. Mwenna abapangisa ku nnyumba z'abantu, simwe musozewo ku nnyumba ezo, bw'obeera okolerawo bizinensi, muzeeyambise mukolemu ebintu ebinaabawa ssente ng'ebintu bibyo, nga tewali abanjaawo. Buli muntu yenna lwana nnyo mu biseera ng'okyakola ofune ebintu ebibyo by'onaagamba nti bino byange. Nze nga faaza mbaagaliza buwanguzi mu nsi muno era mbaagaliza ekiseera ekirungi nga mutuse emyaka gy'okuwummula. Buli muntu yenna ampuliriza, omukisa gwe nkusabira omukama akuyambe otuuke emyaka egy'obukadde ng'olina kye weekoledde, ng'oli musanyufu, osobole okubeera eky'okuyiga eri abaana bo n'abazzukulu n'abantu abalala, nti omuntu bw'akulabako yeegomba okukaddiwa. Naye Mukama atuyambe buli muntu yenna bw'onaabanga otuuse emyaka gy'obukadde, obeere ekimuli eri ensi eno, obeere ekimuli eri abaana bo, obeere ekimuli eri mikwano gyo, ate n'Omukama akuyambe osobole okutuukiriza buli kirooto kyonna ky'olina mu bbanga lino, ate osobole okubeera omusanyufu. Omukama akuwa omukisa mu ekyo.